welcome to the show, my babies, my daddies, and mommy. But baby, never mommy, never daddy, but it's come. Welcome. A very good morning. Muslim baby. Oh my God, today is Saturday of August. Today is 15th, by the way. Tuba tuli wakati wa mwezi. Endaku 15 ezisoka lero tuzikuba ku mutwe eza August. August mu Luganda baba mwita batya? Kandabe January gatonya, February mukutula nsanja, March mugula nsigo, April kafumula mpawu, May mzigo, June sebaseka, July kasambula, August muwakanya. Tuli mwezi gwa muwakanya wane tu wakanya kati gomane mtali waka ngoina kyo tudde gama mpakanya obutadda kusomero guno mwaka teguyina kufa kakati gwe mami ayagala sente gamba mpakanya omuzimu ogwobwavu buli omu tuli mwezi gwa kuwakanya baguyita muwakanya mu lulimi lwaffe Oluganda kati sinanyoba ennimi endala ez'abannansi endala oba zibeera zitya mpereza message ombulire ewammwe eyo mu tribe yammwe mu mwezi ogwo mu Luganda muguyita mutya. Anyway, tuli ku programbaby.com nange Becky Briston nakibuka omwana w'endiga babywa.com nze ntandise program naye nga ngamba nti mwasize mutya abantu b'emukono, abantu b'ejjinja, abantu b'emasaka, abantu b'e Nakwero. I love Nakwero. Nakwero eriga yaza road. Gloria Nakazi nkutumiddeko nnyo mukwano. Gloria we Nakwero awonga kasaawe. Abantu abali awo mwenna. I love you so much. Gloria Nakazi nanyini maaso. Nanyini kabina eyasituka. Byonna mbimazeeyo. Eyasituka. Program abaddano batuula. Buli lwa Monday paka sawa. Buli lwa Monday paka rakuna. Yes! Wamune ba baby Patricia Patience I know bonna ba PPP na sijukira bulungi bwena I love you bana buli baby aliko ngokedde club program baby detikumana nkwagala baby ananga baby Fadi baby Musa baby Nachitene baby Sobla yibona inabo malayo mama letisha wabulira wa mkwano baletisha bagamba batya wali ebanda kusaluni bana imwabu na covid tabatwala munkubire kasimu manye tije muli na buli aludo kumpuliza nkubirako at least nguyiseewo wano. Anyway, mati watandisa program kaso kengendako mukayimba bakaita tuweyagale bana ba Masaka Kids naye nga ba ka mukulu Eddie Kenzo nenga bana ba Masaka bakulaze waka. Producer sokompe tuweyagale atembe nga komawo abaliko mwenna mumpereza obubaka atembe nga mbayisawo na chi na lo tugende producer. Bali mu holiday nga temwagala soma bitabo kale mubale mweyagale. Oh my God, wali wabakitwala nga kyakabi bannange Museveni yakitukolera bannange kuno omwaka wali abakaba kati nandibadde mmazeeko at least nandibadde kati nga I'm preparing akola bizo byange ebya P7 nandibadde preparing akola kati oba Moxie I don't remember. Yes, nandibadde preparing kati oba kutula senior 4 senior 6. Oh my God, abali ku university they are crying now. Abamba ndibadde bamaze mu June. Can you imagine June nga bali bakola semester yabwe sembayo gye bali bagenda okuyingira. Banange this COVID. I don't know. Year 2020. Hello. Wanji. Ate omumpadde mami soko oyogere omwana muwulira bambi ayogerere yebbali unagambe hi Becky I'm Sandra Cloya from Munambole drop me any song from St. Peter's SS Bombo Kalule not the one. Okay, not one. Okay. Have a good Mukama Katonda. Hello baby, thanks for that show. Drop me a song of St. Teresa SS Nkowe. It's me Barbara from Wakiso. Okay. Hi Becky, it's Nakate Sarah of Namgongo Secondary School Vocational. Please play for me. Bambi temuhandika message mpamvu nnyo. Sijja kunduisa. We are Easy Star Boys Uganda. Webale ndoza kuwereza. Unagambye hi I'm Faithy. Thanks for that show chakabi. Okay mkwano. Unagambye hello Becky, this is Nusula from
Ayaza, thanks for that show. Please drop me any song from Fresh Kid. Baby Wade.com, thanks for that show. Please drop me Yechicho from St. Peter's SS Bombo Kalule. Hello Becky Nsabayo akayimba ka moti akamasomero gonna. Tuli wano erugazi kanyumire buli omu ali erugazi mbagala nnyo. Banne mbayinako obujja abantu b'emukono. Kasomanya dino oliwe mukono kuddeeri. Banne mbayinako obujja saagala boogerako, saagala bagambako, saagala bakwatako anti b'emukono. Okay, Nagambia, hello baby. By names of Daphne from Chibogo, drop me Nachuka by Shiba Kanyumire nnyo mama wange. Nagambia, hi, good morning. Play for me I'm Shy by Vilani. Nagambia, hi baby Wade.com, Gloria from Tireka. Play for me ebisomesebwa from Waguma Junior School. Mukwano sikaina. Na ibambi mundeti obuyimba bwa mwaba masomero. Wane ekintu kigenda malidadi sana gwoleta luyimba luteka ku reception obagambe lwa babywa.com oba CD oba flash kijja kuntukako bulungi. Naye okusaba akayimba nga sikaina nange kinuma. Hello. Hello. TV one kwam. Yogera nkuwulira baby. Hello. Wanji baby, how are you? Hello. Wanji, how are you? Bana Violet mujeko TV. Banange njagala okwogera nammwe naye bwolekako TV nange bibeera binkola bubi. Unayenga siba mbagalizo nagambye play for me, tell me by Fresh Kid, I'm LVC. Hi Becky, I'm BP, play for me, I'm Shy by Vilani. Okay, Nagambi, hi, hello Becky, it's Tama. Kindly drop me to a from Tenjeru. Oh, bambi muwandike ebintu nga topapa zemba nja kasoma ka message ko. Hala. Hello. Wanje mkwani. Wanje. Akayimba ka repeat it. Ka Fresh Kid. Fresh Kid bambi. Akabambi kale mkwano kankanonye bakuyitani. Bakuyitani baby? Bambi. Bakuyitani. Bambi Trevor Kajabaga. Bana Trevor Kajabaga. Trevor Kajabaga mbadde nkyayagala okubuuza naye omala kuwuliriza TV. Bannange. Trevor Kajabaga kankunoonyeza akayimba ka Fresh Kid. Obubaka nabwo njagala mbuyite mu kubanga bungi ate muyomba. My name is Judith. Send me any song. Nagambia, hello Becky, it's Talma. Kind of drop me to Yanze. Okay. Hi Becky, thanks for that show. It's teacher Mulinde Abdunasa, Mother Sarah Primary School. Nakugamba okubireko master naye tewankubira. Mpereza message after the show. Sigwe gwe nasubiza oluyimba that is the school. Benasubiza oluyimba okwa Mozart. Mpereza message nze nja kukubira ku simu yange Mr. Mulinde. Is it? Yes. Onagambye hello. Ajizemu emirundi bibiri. Drop me Nachuka by Shiba. Onagambye hi, this is Sherina. Drop me turn the reply by Levick Sony. Okay. Hello. Okay. Hi baby.com. Hello. Hi baby.com. Hello. Wanji mkwani. Hello. Wanji nyabo. Jebaleko nyabo. Kale munnange nawe jebaleko. Njogera nani? Madam teacher mother. Madam wawa. Madam yako TV nawe ate nkugamba nga baby. Bana madam zikiriza nkwerekereze tosobola kumpulira ng'owuliriza TV. Nsonyiwa munnange okujjako naye siina kyakkola. Kanjogere noona like ye yabitegedde. Hello. Wanji baby, how are you? I'm fine. Bannange bakuyitani? Nachibuka. Nachibuka? Nachibuka yogera. Gwe Nachibuka?
Kayimba ki? Naye Nakibuuka lindako. Gwani erinnya ly'eddala? Banaye Nakibuuka yayagala Kayimba takaŋŋambye ate asooka kwewuliriza. Banange oba nsomemu obubaka nze nnyimba nyiigire olwaleero munkola kakikano. Sibategeera bulungi. Hallo. Tolwawo mukwano bw'okuba n'essimu gibeereko obubaka mebakola bubi. Onagambye hey babe, hibaby.com. Thanks for a show. Please drop me a Chiganda song from Buddo SS. Tofayo ngenda kuwa fe Buddo. Kale mukwano nagambye hi, drop me any song from Triplet C. Okay, hello Becky, drop me any song from Chosen Blood. Producer Antegekira Kayimba ka Flesh Kid. Benga zijao. Hi Becky, thanks for that show. I'm Mariam from Chireka. Drop me Dembe by St. Peter by St. Valley Kudembe SS. Onagambye Umaru nkutumiddeko mukwano. Play for me mwana wange Ebo at Masanafu. Sikategedde mukwano. Hello Becky, thanks for that show. I'm Pamela from Nakwero. Hey, I love you so much, dear. Drop me any song from kanji bikule njimaleyo eno. Sagala bikula mpanvu naye kanji maleyo kubanga we Nakwero. Ay. Drop me any song from Saint Lucia. Thanks for the show. Okay mukwano, kankwate yomu ate mbenga ngenda ko mulango bwa bakama bange mbenga nkomawo omuyeka ongamba ki mukwano mwanji kale munnange nawe gyebale kuba kuyitaani my first time okuyita mu kwezi banange ngansinso kuwuliza nange my first time okwogerako naawe omusajja asinga okunyirira Masanafu Kasana Luweero Patrick omusajja asinga okunyirira Kasana Luweero mukwano weebale oli musomesa kale mukwano toyina mwana kale nzikiriza nkwerekereze katini Akayimba ngenda kuwa aka Flesh Kid kuba ndi mu program y'abaana bato njagala kabeebuddo ebebuddo ngenda kakuwa mukwano mukulu asinga okunyirira Kasana Luweero kale webale tukubirako mukwano kangendeko mulago bwa bakama bange ate mbenga nkoba n'ogutujja mu masomero tugenda mu gutujja mu masomero naye nga sinagenda mu bulago bwa bakama bange katusooke Kayimba ka Flesh Kid omwana yakasabye nkakuweereza mukwano namwenna abagala Flesh Kid. I love you so much. Producer, it is set to Fresh Kid. Oh my God. Muli mushaji okola n'owulye nga toyagala oveewo kafeera alemekola okolere for 2 hours show ogiwambe era kadogo kamu okubemu ennyimba z'amasomero. Oh my God. Otherwise kansooke mpulira ono kyaŋŋamba. Hello. Nze mbadde ngenda kukukwata otiridde bwereere. Omuziki njagala mumbuulire gubatwala batya eyo. Nja kubatta nze. Musaaga wamambuulira kiri kitya eyo. Hello. Kiri kitya? Hello? Kiri kitya eyo baby? Baby? How are you? I'm fine. How are you baby? Bulungi. Baby kasukali keeko? Wangi? Kasukali keeko? Baby gwani? Iye. Tukwete twongeramu. Baby gwani? Iye. Ye gwani? Kasukali keeke. Baby. Loyi. Bana Loyi osomerawa? Loyi. Osomerawa? Loyi. Abanange Loyi awuliriza TV. Bana eddadi wa Loyi ononsonyiwa naye singa osoose mugirako TV abatasobola kumpulira. Kino nkibabuulirira wano kasita okubanga TV ogiwulira oba tosobola kumpulira. Njagala wulira ono. Hello. Era naawe ogireseeko TV kyenvudde njiwulira. Oba tosobola kumpulira mukwano. Obubaka bwammwe yenze mbakoze ntya n'abakuba nammwe mbaagala ba baby. Hello.
nze bannange sina kyabbakolera naye ne bano njagala mbasomeko bambi nabo beewulire bw'aba tayiseemu at least hi I'm Robin drop me Dembe bayise nti bali ku Dembe. Oh my God. Unagambye hello Becky nkubira ya oluyimba lwa St. Peter's Bombo Kalule nze Joseph Kawempe. Becky good morning please drop me Koi dance by Ghetto Kids. Hi dear I'm blessing play for me Nachuka by Shiba. Naye kakati mwenna abanyonyola ddi nti eno program ya nyimba za masomero n'abaana. Hala! Hello? Wanji? Mami kasukali keeko. Wanji? Omuziki gukutwala gutya? Wanji? Omuziki gukutwala gutya? Kamikiriya. Kati ate ngenda sabukulula Clever's Origin nga bagamba nti sibitegeera kapya nnyo. Are you ready? Bana mami naye tampulira. Oli ready? Hello? Bakuyitaani ye? Mama wanji? Ama bakuyitaani ani akusumbuwa? Nze saagala kunyonyogera. Ono yansumbuwa. Lwaki akunyonyogera? Kamuleko ono bamusumbuwa mulika amunyonyogera nange empanjogere lwaki muno tomuwaako naye naayogera naye mwine empisa embi kambali azaamaanya aba message wama halo ono aluddewo okwogera producer so kompe Clever's Origin eyo nsumulukule akayimba kapya nnyo kasookedde wano bakayita sibitegeera ate koli tebagyesigaliza ekyo kyomukitegeera producer 2 sibitegeera nga nnyo nedda nze sibitegeera akayimba ako kakwata ku mbeera eriwo mu ggwanga ndowooza bannange bigenda maaso mbitegeera abasomesa kati tebakyalina mirimu abasomesa asangiddwa nina kiripu gye nalaba ng'omusomesa ali mu kuwoleza abazadde b'abaana ababadde bamusomesa engoye bambi ng'agenda ku kyalo ng'akuŋŋaanya bambi ng'ayoleza abaana ate abaana yekiraaya nti nga baayoleza engoye maama omusomesa bannange ba head teacher nina gwe nayogeddeko naye nga ŋŋamba nze ndi eno ndi muwino ndi mukweyiiya bannange mutuyambe nedda omusomesa waffe asinga nnyo omusomesa edda mu class twabeeranga mukaayana nga tugamba omusomesa n'omusawo ani asinga abamu bagamba omusawo yajjanjaba omusomesa agamba omusomesa yasomesa omusawo tumaliriza olusinga omunaye omusomesa yasinga abasomesa naabo bakulu nnyo mu ggwanga muno era nolwekyo akayimbako tukeyanzize nnyo okuva ku Clever's Origin wali ekitintale ate ebyakoli tebabyesigaliza ebyamaloboozi babyesigaliza ate awo Mozart studio newerekera. Thank you so much for the nice tune, for the nice vocals, for the good video, for the everything. I love you so much. Ne director ntumiddeko nnyo mukwano wamu n'abayizi bange. Oh my God. Mr. Smile, thank you so much for everything. Smile dancers, Chisache dancers and everyone. Kankwateyo omu babiri ate mbe ngamba siibula sina budde omuntu wamu yekkando abantu kambaleke kansome bubaka bwammwe 2-3. It's Jojo drop me a song of God is wabudde sirina onagambi hi baby I'm Tracy please drop me okay drop for me okay you so much kalungi banange sibitegeera naye ndowooza Christian High School Hope Christian High School Lugazi naye sina buyimba bwammwe mu buleete onagambye hello baby nsaba akayimba ka Buddo SS tugenda kubanga tukuwa akaliwo mukwano tobagalira bweru ndowooza akayimba ka Buddo SS tobagalira bweru pray for me Light Secondary School Bulenga nagambye hello baby kulikayo nkubirayo akayimba kana ndowooza kabadde ategeeza nkubirayo naye aganye kulika Nankesa by radio Centum this is Judith give me a song of Fresh Kid drop me I don't care Justin Bieber amanya Angel mulungi njagala kayimba ndoza twampigi banangi mupapa nnyo nammwe hi Becky I'm Grace drop me Nachuka anaganye play for me tweyagala hi Becky I'm Marion please
drop me any song of St. Lawrence SS next week. Onagambi, hello, this is Lillian. I love you. Hello, Becky. Thanks for that show. Ambagonza Godfrey in Mukono. Drop me Gwa Singer by Waiki Benda. Onagambi nze namatovu babiri ensabayo akaimba kakenzo akasemyekozo. Hello, thanks for that show. Please drop me any song from Budo SS. Play for me Amoti and Simo. Thanks for that show. Becky, drop me Sirwana by Shiba featuring Carlo Nantongo. Onagambi, how are you, Becky? Thanks for that show. Me Gubimba by Princess Amira. Drop me Sweet Incense. No, the sensitization. Nakami, hi Becky, play for me. Turn the reply. I'm Nachibuka. Bambi Nachibuka nkwagala nnyo. Nze nkulinako obujja. Hi Becky, thanks for that show. I'm Jovia from Chireka. Drop me a song from Chosen Blood. I'm looking for that time. Yes, njagala kulaba ngamba sibula. Onagambi, hi Becky, drop me any song from Ghetto Kids. I'm Sarah. My name is Terisha. I want a song of gospel music. Hi Becky, I'm Nanchinga from St. Peter's SS Bombo Kalule. St. Peter's, okay. Onagambi, hi Becky, nze Agnes Mpanga Echengera. Webale kutuweereza mu butuufu otukolera. Neno kanjimaleyo otukolera. Nsaba akaimba ka Moti apasa pasa mukwano next week nkwata omuyeka ate mbe ngamba sibula. Hello Wanji. Hello. Wanji. Yogera nze nkuleka. Hello. Wanji baby yogera. Hello. Bwani bakuyitani. Amanya ganze Muwa Raymond. Muwa Raymond. Amanya ganze Muwa Raymond. Osomera. Akaimba mu church. Tugende mu church nyimbiramu. Madasa akaimba tugende mu church. Nyimbiramu nanti tugende mu church. Tugende mu church ye. Ofuke my baby. Betulo kakane yange wananyu biluki. Thank you so much tugende mu church. Nayo nonsonyiwa mukwano sijja kakuba kasitoka tuyimbiddemu ate munanjabiikiriza baana mmwe mujja kunkola ekizibu nono naye kanyimbiremu. Hello. Hello. Ate nawe oyimba. Gye ndi mukwano oli otya baby? Yenze Brandon oyagala kayimba ki? Sekitoleko. Brandon sekitoleko weddira ki? Nyimbiramu. Eddembe. Nyimbiramu n'eddembe. Kati mami yabikubulidde kale mpa mami. Ne mami mumpe. Omulirema kale mpa mami. Mami gyebaleko mukwano. Kale kikwano gyebaleko. Nyimbiramu akayimba ka senti bali ku ddembe. Omulirema kanyimbiremu kakuwa essaawa eno. Kale, thank you so much. Njagala basibulira n'olunaku olwaliro bampisa Becky Bresson Nakibuka mwana wendiga babywa.com ombwat tusinkana Ramkaga lujesa watano paka mkaga nkoze ne Gloria ku kamera ne Angel wamu ne producer badonga kikwasaganya bamita Rigani yabadde producer nakola lero wamu ne Shafik ali mu control room yeyo team batukoze program babywa.com Lady Aisha Beauty Salon akola kumviriza.com chira ina wakola video romlembe tusinkana Saturday. I love you so much everyone. Bye bye my baby.